and night. Emisana n'ekiro lowoozanga ku ssente z'omuzadde wo. Emisana n'ekiro lowoozanga ku ssente z'omuzadde wo. Young, Noyo zengoye, no simula mayumba g'abantu, no kubenga teddagala, mazima byonna ng'obikolera nze. Mama, I have to respect your money. No, I have to respect my mother's money. Taba kino, oba kyabaki? Kisiru. Day and night. Emisana n'ekiro
Lowoza nga kusente z'omuzadde wo.